Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo batubuuzi tusanyusa okubalaba ssebo kale bannaffe tusanyusa okubalaba bannyabo kale bassebo eradde bassebo eradde nnyo nnyo kuliko amakubo tegatumenye tujjidde mu mmotoka weewaawo eradde bannyabo eradde ssebo mukuliko amakubo bannyabo kale bassebo atambudde alenga ddayo nendaba entambula ng'efaanana omulimu gwe. Omulimu ki? Nze ndabye atambula ng'omudongo. Omulimu gwekola gumanyi nnyo tobolaba bakasitoma nyina ntoko guno omulimu gwekola gumanyi nnyo. Kale ssebo kati n'ogwange jangu ogunkolere oba nagwo ogumanyi nnyo nagwo jangu ogukole. Ayagala nkole kiyise wette ate bwafa baziika waffe ono yakulirawo alangira abantu anze ndabye ne sayizi ye tebuuka yagundi ono eyakatugendako aliwa muze rediyo ojja kufa era tewali alikufiira ogwo ogenda okufa lw'olituusa okufa era okufa tebakwosera tebakusigira ojja kufa mukulu. Faako tulabeyogera ekigambo okufa nga ali siriyasi tulabe enziika ye lengere empuuta sebo bwe gaba n'amabaasi agaffe gakomyewo ate akomyawo gaasi sirwa kufuuka magunju mu lujja lwammwe zabike ng'ayabika naani to naawe ye yabizeeyo yekka ebyo twabikoowa. Nze sigambangako kubeera mu mbeera mbi kubanga ono Fred nange taata waffe yatuteekerateekera kyova olaba nga twazze tujjudde tuti wamma si bwe kiri. Weebale kimanya kati jangu olye kuza taata waffe luli tukwadde kuza Fred. Nedda lindako tujja zikubanga omukolo guwedde weevume maama we yakuzaala. Kano ke kaseera ke tulindiridde omukyala Nalulungi banaye alina byonna mweru, alina amaaso amalungi, alina akayindo, alina otumwa, alina akazigo, alina figa yanyumye nnyo yakolebwako Charitas ya clinic. Figa ye ng'erabikira ddala bw'atyo yafulumye mu pink, silver ne green era nga yakoonedde ddala dance. Yasinkanye omwami we ne bakoona omuziki.
chisobola bakwa kubisanyo kibona tendeke kweshimola tokola banga sagala kujuza mulenzi wange bakubanga yebi wangu nakupenda sana nyo mulenzi wange ayiga ekwansana malaika yebi wangu nakupenda sana tukundane elichali basanyo yo yebi wangu nakupenda sana Yaziyo mu nyumba ku mulundi ogwokubiri n'akyusa n'abeera mu cream ne green awo n'akomawo ate era ne bamuyira kye bayita ssente. Amange tiwewengaleza amaanyi tweyanzisa netweyanzeke bakubaganya embira Banyina baleese ekimuli. mbagiwaddeyo lengera era olwaleero omuntu lwoyina okimanya tibijja bigereko omulambo tegubulwa tulo omulambo Ano mukyala amuzeemu Fredo antumye n'angamba nga you were smart. lengera ndaatumye bwakajjadde tumukubira engalo ez'amaanyi mugagga si muntu abange musiriikirira ayogera mujja kusubwa ekigambo wanje mukyala wange omulungi wulira eddoboozi mulongo webali kunyuma ye nga tadda mbamuwa akazimba alabidde mutereevu babiri enjagala okwata akazindalo kyakubuuza kyoddamu basema ne banyabo firimu etandika butandisi. The director is Fredo and the writer is Babiri. webale kunyuma olunaku luno wulira eddoboozi tulinga bali ku Dembe FM ekidagulavu sweet mukwano nkusaba akalabo kange kano kenkuwadde koolaba mu maaso gaawe okasiime era okatwala motoka namba gyayita akalabo obadde ogamba zebabe baji katambaala Bamuwadde Prado TX era nga kyadde kya muwendo ddala.
ne bali kwiranga cyari muklaba Delta TV tukole tuli ku program ya peyo kwanjula nembaga eranga tuze oklaba omukolo go kwanjula go mchalo omulunje nnyo mulongo mami ndi naye mami nalongo abalongo be banayite bamusaze nalongo sibyotano mami ndi mami Oyotya leero mukwano mpulira bulungi nnyabo kubanga abaana abo tebakozika era naddala abaana abalongo bazibu okukuza Mukama mpadde ekisa n'okwagala nentuuka ku kkula lyabwe bambi bw'otunuulira ku muwala wo olowooza ki bannange ndowooza nti Mukama mulungi bambi eyampa abalongo ate n'ampa n'emikisa gyabwe yasoose okwanjula n'omulongo omuto yasooka okwanjula n'aleeta abasajja naye yabaleeta nabo nga balina omukisa n'omuwala era omulala Florence Naluyange naye yayanjula omwaka bannange bonna babo gwabazaala bane wandoza bayitawo mu mikolo mami okikola otya abaana okubeera nga tebakusaala mukwano Mukama yabimanya era yabigaba kubanga eri omuntu okumuyisaamu amaaso tunudde abasajja ab'ebitiibwa nga bazzirwa kubanga iti yabayisaamu maaso naye senga omuntu obeerawo newebala nti oli mugagga nnyo ate gw'osinga kale ebyo ebivaamu ebyo tebiba birungi mwana ayagala abeemu n'empisa abeemu n'okutya abantu ate n'okwagala taata waabwe yafa mu bato kati bakuze naye era bakyatambuza embeera ya taata naye we yali kubanga ne taata yayagalanga abantu yatwagala nnyo mutunuulire omulaba baneesooka omuwe kafuba wuuyo mami mwene kaddansaako olaba bannaye okuzaala kujagana bane mami munyenyenyenyemu bannange mami bayo akagambo k'omugamba olwaleero mugamba kugondera musajja we koleera kondera omusajja mutwale okugamba mutwale mu kiti ky'obusajja y'abaana abuwala afuna ssente kubanga alina bana tamutwalangamu so nga ate omusajja yandibadde musajja naawe omukazi n'oba mukazi naye abaleero era nga wobiraba abamu bwafuna ssente naye ng'ate kyandibadde kituufu omwami waba nise n'omukyala banise mugamba muba mugattawo abaana babagobye omwami asanze omwana bamugobye omukyala akwata ssente naziwa ekyo tekirinaako nkizo kirinako nziza nnyo mamino tubiwulidde kale bambi mwebaze mugaya neweebale mwana wange bakwebaza mukwano mami bakukyomudde mu mukwano musuubize kusooka kwa byonna mama wange mwebaza okunzaala okuzaala n'otuusa si kyangu mpulira essanyu lingi okuba mama wange nga Mukama akyamutaddewo n'amutuusa ku kkula lino kubanga taata wange yagenda naye mama mwebaza okunzaala webale mama kunzaala nonyonsa nonkuza ng'omwana era mama musabira obulamu Mukama amuwangaaze ayongere n'okulaba ku birala mami gano gakyali mabaga era ebirungi okyabifuna era okyabirya era bikyajja nze muwala we babirye Margaret Nalunga Serule kale mami kyanzanya nnyabo kati kulekoddeyo olaba omukolo obadde ogulabirawa tuba tukyalabaawo ku bazinyaawo iye kale bambi mukane tava ku Delta TV ngenda kutuusaako omugole nkwagala nnyo okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze seebaka nyabo